nzaba na Uganda munsobera bwe muulira ati omuntu bamukutte mubeere nga azifute kisoboka kati Sammy ali waggulu wa mateeka oba bamukutte bamukwate oba tebannamukwata nga ali mu kabaddi kabeere nze bannaye I don't have time for those boys zisina budde bw'aba Sammy nabeera nabo mwene yupimba manyi Mbega abawedde emirimu Sammy avuma gavumenti abeera wano n'ebizimba ayina ayiya yateekawo apartments ekyanjaawo Sammy yali mwene yupi omubuuza Sammy okola mulimo ki tegumanyikiddwa mulaba ali mu bulamu bulungi ali mu hoteeri nogamba onaakolawa kubanga obulamu era tebwefeekinga tosobola kubanga tolina ssente naye nga you are living like a king kuganga Sammy omulaba alina sayinizi z'abambega bonna so nze wen baba bamukutte nga it is true naye kati Sammy bamukwate ddi alinnya n'ennyonyi najja wano ne yeeyagala n'amala n'addayo nze abaana abaava mu Nopu ng'omuntu ali mu elementi ya NUP bagendeko mpola abo abaana mu biseera by'akalulu baasisinkana abanene b'otamanyi na kumanya nze nina wano abaana baali mu NUP olwaleero ogenda omunoonyereza ali mu gavumenti akola naye nga be bayimbanga wano Museveni agende abaana baafuna emirimu kaakati ba Sammy we baba nabo we baali mu NUP baabayita ne bamugaa kakati gwe zanya zi diversion kuba Sammy ekisooka talina mulimu gugamba nti wammo sente azijja wano talina wadde obumyu bw'alunda kitaawe tamanyikiddwa naye waliwo abantu nga sente za famire nti alinayo kujjaawe yali alunda bumyu Sammy ne famire tetugimanyi mulaba Dubai ali ma swimming pool awuga abeera ku live talina office mwakeera kakati ate nkya avuma Bobo Wine luli n'amuwagira kati ensonga za Sammy nze zannema okutegeera bw'ajja wano e Uganda teri poliisi emunonya nti wamma yino so those boys mubegendereze temunaye nze manye ebintu bingi nti eno ogenda n'okola audit kati nze Sammy bwe babambu bamukutte Kenya kati we Uganda babadde tebamukwatirawo nga Sammy ajja wano n'awuga n'okuwuga abantu abamu yali mufairinze to mind your own business maye kisumbu abana Uganda you are failed to manage your own business you are not minding temufa kubibakwatako kakati Sammy byakola ne byayogera era tebibategeeza nga Sammy yani aba bana bali mu Nopu basisinkanya abanene aba Sammy bayina abanene be bamanyi mu government eyo kuba buli yali mu Nopu yaliya nzimanyawo abaana bafutu soja ogendo banoonyereza ono siba bamuteeka ku parliament kati zaake yateekayo bameka impuga yateeka abaana ku parliament yawo simanya kati be ba permanent workers zaake naye yayiwa ababe so I don't have time for those boys era kati n'abandi awo nga Sammy ombuukira nze I no longer have time for those social media boys because they are looking for talkability kati gwe Sammy bamukwatire ki kale baba bamukutte kituufu bamukutte Kenya ku musango ki nga Interpol ye yamukutte kati nga government ye Kenya teri serious ogitange ya wano mbukale wano tulinamu nnyo omuzannyo mu bintu by'okwata abantu bayi mu Uganda abantu beekwata naddala aba opposition omuntu alangirira nti yeekutte naye nga ate ali muloogi
mugenda omubuuza poliisi kikwoli ng'ali mu kunwa malwa. So abaana abo basamisami, be very careful with them. Omuntu atayina mulimu, nga tayina address, nga atayina sente, mwegendereze. Comfort and wealth are not related. Kigamba nnyo abantu. Comfort and wealth are not related. Tosobola kera kumacha nga toyina gyokola. Noba ne sente. It means oyina ebirala by'okola ensi byetayagala okole ki? Omanye. Kakati zo omuntu angati ayina sente nsooka kubuuza. Biki by'oyina ebizireeta? Kwakufena teri ayina kumaka kuba sente. Tunoonya nnoonyi. Kati gobeera atya nazo. Sami awuga. Abeera mu mahoteri ga bbeeyi. Boss, okujooga e Dubai awo oba Kata. Oyina okuba ng'oziina. Nze nali nyenzeeko e Dubai awo. Okuba nti oyina hoteri ne mwosula. Olunaku ne luggwa, wiiki neggwa, omwezi ne guggwa nga Sami. Oyina okuba nga waliwo source ya income. Kubanga obulamu Sami bwalimu ne byakola tebifaanagana. Awo nvuddewo